naba bitoji bonna Brigedia ebiseera ebyo Brigedia Freeman Kiyimba yali ebyoebiseera waliwo General Andrew Oguti General Andrew Oguti yaliko akati Oguti nga oyo omusajja yali atuna obubinga omuntu nako obutunzi n'obuyanga ebyenda bikujugumira bwe Oguti nga batutuusa kati waliwo avuunula kati nga basajja batubula eri batulayo abantu musanvu babe basensa baani baani bonna babanga balamuzi kyamaani watula eno saidi eno bamutuulako abantu basatu neri saidi basatu naye n'ababeera wakati ssebo omukulu kakati ate ne wabeerawo wano wansi basteeti kimanya baani baani balijesitula baani kati ate wano emabbali wabeerawo omuvuunuzi w'olulimi naye nga wamagye ne wabeerawo n'omuwabuzi wa kkooti wange bayita bata mu luzungu sibimanyi kakati nga basoma batandika okusoma nga babuuza ekibuuzo waliwo kummwe ayina ensonga yonna nga bamaze okweyanjula ayina ensonga yonna eyinza okuba nga eremesa omuntu ono okuwulira omusango gwe awanika omukono nenguwanikirawo baŋŋamba ha ensonga konze ensonga nyina bbiri esooka kundeeta mu kkooti ey'amagye nga siri munnamagye eyokubiri sirina sitatimenti yonna gye nakoze ate mundeese mu kkooti kati mundeese mu kkooti kunkyajinga musango ki baŋŋamba tewali nsonga awo so omukono ate nga munnange onooyogererawa abatandika tusomera misango kakati mmwe bagundi ne gundi simanya ani naani muyina omusango bwe guti muvunaanibwa omusango ogw'okusangibwa n'ebintu ebikozesebwa amagye ebibwatukabwatuka nga bbomu buli omu neyeesika buli omu bwe yeesika bugamba oba obuli awo bwe batyo basazeewo tugaa ebibwatukabwatuka ngamba naye bwe babanga luli ba edimutwe baali babateekako masasi nga fubataddeko bibwatukabwatuka nga bbomu ate nga tekulina masasi nendowooza munnanga ebyaffe ate byangu nnyo kumbe ebyaffe biralamu bamaliriza nga batusomera nga batugamba so n'olwekyo omusango gwemuyina gwa naggomola nnyo tokizibwa kweyogerako wabula tulina looya wano wa gavumenti atalina looya osobola okumukozesa etuba tubagamba tulina balooya naye teri yatuwadde simu bakubira amasimu gaffe mwemugayina wajjukira okubale batuwambako amasimu teri bwe bagaddiza nga tubagamba naye tulina balooya nga ssentebe wa kkooti agamba nti mugende ekitali mugenda kudda ennaku z'omwezi nga 8 no nga abiri oba zaali 21 oba 22 yali atuwadde wiikisi 2 kuba twagenda nga 8 then yatugaa okudda nga 21 nitugamba yi 21 tudda waka 21 tudda waka kati zino zonna zino zegundi zino ze court appearances ezo hakati ezo gundi court reporting date naye agadde zikuweza kubanga abasajja abo bayisiza ekiwandiiko kibakuntumya oba kibakunoonya reporting date zitya bw'oba kuteera ku bondi nga zoogenda ne weripootinga buli lwe mbadde nga ndipootinga nga zino date ezisooka eno lunaku lwe mba ndipootinga ndiyo kati wano nga bateekawo saidi ena wali sitampu ey'amagye nga bateekawo lw'olina okuddayo yes kati naye agadde mbikuweereze okukakasa ndi oba okukakasa bannayuganda nti ndipootingidde omwaka mulamba nga simiisinze emuwadde naye ku ssaawa za leero Brigedia ya Freeman Mugabe mutaswala bwe olw'okuba nagaana okukkiza bye baagala nkole yagambye mbu ayisizza ekiragiro namutayiika okunnoonya buli wendi baddemu bansibe mbu najampinga bbeyiro ne neebuuza nga bail form eno nga bw'ogirabyawo ngiyina ne wano ddala mba nagijampinga duo wagijampinga nga buli mulundi gwalingako olunaku lw'oddayo yes
kakati eno nga bwentu natandikira wano yaba nenzija wano wonna zino zonna zolaba era bye baddobalagaawo engeri gye nalipootingangamu era wano wemba netegeeza nakuma okulipootinga mu kkooti ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwokutaano omwaka 2024 zizino wano kanzisembe zibazirayo bulungi ziizo kakati bwemba nakuma olipootinga mu gwokutaano ennaku z'omwezi 17 kati ate nga ennaku z'omwezi 12 ne bampamba balyoke bantya ebisiyaga nali wadde nzira ddi mu kkooti nga ndi mu pampa kati tusoke tuddeyo wali eri lwe babagamba nti lwe babatwala mu kkooti ne bagamba mujja kudda ennaku z'omwezi eziddako bwe batutuusa mu kkooti nga batugambye mujja kudda nga ennaku z'omwezi 2 mulimu watuwadde ennaku 14 ne tulowooza tugenda waka tulowooza ntugenda waka tugenda mu prisoni olwo olutaayo Olivia muobwo obudde bamusindika kigo batusindika ekitalya tugenda ekitalya tuukayo tubeereeyo tusanga baali baataaka abamu ku ttiimu yaba edimutwe naye nga abamu baasigalayo kati awo era mu eyo periodi baali babavaako dda ebyokutulugunya baali babivaako olwo nga babivaako nga bawa amadagala kati lwe twatuuka era twagendyako ebiwandiiko kubanga nze nagenda okulaba nga fife n'abagendyako nga tuli balwadde batutwala musiikibbe tetwagenda mu woodi twagenda tubika ebiwandiiko ebawandiise naye nga ffe era tetukola ki tetumanyi twagenda okulaba batwawula ku bannaffe naye nga ffe tetumanyi nti gye batutwala ate siikibbe enasooka nakutya neŋgamba ate obeera baagala kuddamu kututulugunya ibitege agenda okulaba ntuukayo nga baddemu bampa ddagala nga balagidde endowooza abasawo ekyokukola akati ba edi twabasangayo nga tutandika nga tubanyonnyolamu baatukwata batya bwebiti nga tubeera awo waayitawo ewiiki emu ba edi ne babayita mu kkooti ne bagenda ne babata ne babata naye mwali ku kesi yemu oba kesi za njawulo kesi za njawulo ffe baatuwamba bwami nze enansana baatugjayo abantu basatu omuwaa ne bamuleepinga ne bamalayo ne bamutandi tusigala babiri nze ne muto wange Nyombi Richard ekawempe ne bajjayo abantu oba balinganga 9 oba 8 be batyo ne bagende beeyogerere ne bajjayo abantu nga 16 then ne bagende embaale ne bajjayo abantu oba bali 8 ekitegeeza mmwe temwali ku kino ekibinja kyebakwatira ku kizinga nedda mukama wange nze n'akalulu nakakuuma era bwe nakakuuma ne batubba ne bagaana okulangira omukulembeze ge okutandikawo tojja kulayira ba edimute babakwata mu 2 then ffe ne tugenda mu 2 mugumu mu mwezi ogwokuna ne tulonda ne tukuuma akalulu ekitegeeza owamazijukidde bwe balondera ba edimuto baali mu kkomera baali mu kkomera babakwata ne kampeyini zikyaliko kubanga baamala okutta Franka Senteza kati nga balowooza nti kyagula ntagenda kuddamu kola ki ku kampeyininga ekitegeeza mmwe mwenna gwe Machete neni mwenna babakwata bya like mmwe babakwata kesi yamwe yemu okuleka Olivia ate yaali ku kesi 2 Olivia bamukwatiye Kalangala kati yemu ku bawala abawala baaliko 8 y'omu ku bawala be baata omulundi ogwasooka abantu be bakwatire Kalangala bonna baabata yes bonna abakwatibwe Kalangala bonna bali wabweru era bwe nawulidde fulufuga nga yeeyogeza nga yeefula amanyi kesi kwe kumuddamu ne mugaa kesi eno togimanyi byanjawulo be bakwatire Kalangala baabata then baddamu bakwata mulundi mulala bino bye bajjanga ne babanoonya yes ffe batuwamba nazidrooni nga buli omu bamujja mu bifo ebyenjawulo ekitegeeza Olivia Lutaya ye baamukwata emirundi ebiri baamukwata ogwasooka Kalangala ne bamuta yes baamukwata Kalangala era ne bamuleeta ewaguti ne bamuwa bbeyiro jjukira abawala bonna bo baabaweerawo bbeyiro ne gundi wake kwalina ekyuma kya yesu yes kwe kwalina ekyuma kya yesu kati ekitegeeza bano ab'e Kalangala be baabasooka okusibwa bo baabasiba 2
baba kwata biri abiri nga tuchalina mu campaign mwe baba kwata biri abiri mugu munge bibi na byagwadda ye lolivi baba mukwata nga nakuza mwezi 10 ekitegeza bino bino gundi byada jagalangatana nabyo gundi ani Kulufiga biya zagara katana na vionga uza mweli odio ya macheta gambu yefebe baku watile karangala. Macheta tebamu kuatila karangala. Ya wada gamba mbu ya seka sanya mjaidini mbuka koza. Nga gamba mbu sima ya mwe baku watile karangala. Na kiri zambu ya tenga yuviali vya 2020. Kakati yuviali vya 2020. Timu yone ya kuatile karangala teli alimukomera. Nga wabatu wala mkote ya maji. Bonda baba imbula. Sanya mujahidini teyali kwabo bebaku atile karangala. Sanya mujahidini bebaku atakara abantu be karangala ite yalimu. That sanya was 2020. That was 2020. Olipye bamukwatanga 10. Sanya bamukwatanga 10 na lumu ze bamukwatanga 10 nezi. 2021. Ogukumeko gwokutano. Eyo mwezi gwa kutano. Mwaka 2020 mugumu mwezi gwa kutano zile bankwata. Ni timu yeyo bajikwata. Ero musango gwaffe. Gwa 2020 mugumu so si gwa 2020. Yes. Kati mwa maliriza eyo na period tujise mkati utwatu kwa safe house. Basi gala batuchalira. Abasirikale okuba mu state. Nga batu ogerezi ganyaka kati ndoza mchilaba. Kati batu uka. Nibagana abagenyo kuchara mkumiranga vye kwa za COVID. Kati bonyo wajikuwe sanga advantage. Yokutunyo nyole lako. Ndoza mchilaba. Bali bonna abacha agulanyi. Bonna bali waka wabatada. Bonna bali waka na emu mwuri wano. Nebobu wa indosawa na kujabacha alida. Kwa nenge miundi jiaka janga wa mkumi ya kugeti. Nga tusawa jibara. Mwuri musiweto jaku manyachiri wabweru. Nenga ibo kari kakodio. Kukutula ganti, fete tuchi ya ina chetuli mu NUP wabula kati ya magezi getu option ya yuku ingi la NRU. Nipa janga watu ugezi ziganya, katuwa waka sende, katuwa waka sende, tugena bawe minimu, tujabu wako liyachi notu. Akati, nagendo ukulaba, gawasajja bagala nyo tu ingi la NRU. Mune mba gamba kakati, umanye chini wante, nze malizi de. Nda kuwa kore ya na umutima kwangu kwa nda. Nemu manchi enja garanti. Soke mtu imbule tudewa kweru. Tudewa kweru. Mbobi wa intuja mulu miliza. Chitufu ya tutu mekujekela. Na hika tinga tucha alimu prison. Akati nze buembio gila nemu tanta. Ntia tugenda kukuta konza apana. Soke mtu te. Pichonaji muna mulu magala tuja kuchikola. Tua uwe tuinzo kwekwe kantite wali. Nabagenda, pebagenda nga ndoza abatu uleyo nga bagamba ate tujja kubata. Ebadde emirundi n'emirundi, emirundi n'emirundi nga mbagamba ekigambo eki. Tewali asobola kwerumirizaako musango nga atakyali mukomera. Mumutute, mulina obusobozi bwonna ne mufuna abamawulire bammwe ne mutefuna ne mututwala nga naye bya kkooti byaggwa dda. Kumbe nange ngamba singa Katonda nyamba n'enfuluma. Naye munansonyiwa okubanga. Gwango kujira nempuri yanga kumutu nja. Saja tasobola tula for so long. Ae chitufu sisobola vya mazima. Sisobola kutula chitera chuwangu. Mbanyi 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 mbanyi. Katatu okuwebaka. Ela newaka nene. Bisa nebisinga nebasalu kuto kati. Newaka nemane nechusa. Ela kati nze sisobola kera kuwebaka. Kati tusoke tugende kweri story. Weba kutera nukudamu kukwata ugukura. Handi kati nkujira baba janga watu chali ya watu gamba o kakati nange mba gamba musoke mtute mba gamba ni mba muta nina muto wangumwa mba mba na hite simuleka mabega kati nga mba gambo kakatusoke teka tugenda bata na hitu tugenda bata ilamu vivinja vya minundi ya satu njikali kakati nga mba genda bama la miezi nga mkaga nga tibaze mkudu ni inga ni walo ya bafwe wakolo guwabwe. Nyingi ila tuwaguli ya ntia basajja wa wanoni watu gamba chino. Ntia ati banda ite mugezani babali imba limba kofi neda. Atewe tuwa tetuwa kiliza mugulumi utuwa imu sefa usatetu kilize kati. Ntikari. Kati
abasajja tuba tetuliawo nga batusabira beiro nga bagamba ndowooza tufunye omunyama ogugenda okulumiriza omusajja. Omunyama guno gwe gugenda okutuyambako okubeera nga tuyisaawo ddiiru yaffe. Basajja tubayimbule badde wabweru balumiriza omusajja waffe tumukwate tubeere nga tufunye omutego. Fe tubeera awo mu kkooti nga batuleeta batusabira bbeere nga tulowooza nno munaye bagenda kuta omuwala lutaaya batina abazeeyi kubanga tulinako bamuzeeyi Obalayi Mudebo Siraje omusajja w'embaale ali myaka nga 7 n'okudda waggulu. Kuli 7 n'okudda waggulu. Kati nga tulinako abasajja abazeeyi nga tugamba bagenda bayinza otandikira kwabo. Kumbe ndowooza nga bagamba akasajja kano kamunyala Bobi engeri gye katukakasiza katandikire kukko katugusiza eddiiru. Bandi awo ngenda okuwulira baasooka ne basaba bbeyiro ne bagisazaamu bagamba ne bagaana okugituwa. Ne baddamu ne batusabira balooya. Bandi awo ng'erinnya lyange eryanyombi Richard muto wange bagaseeko Kamanya Kenneth ne Ngobi Shafik abagamba abantu baabwe abayimiridde bakkiriziddwa. Sijja kulimba sakkiriza nti bannyimbudde nga sinaba kufuluma geeti. Awo bannange nga batandika buli omu ng'atandika okutuma nga gamba ojja kuŋŋambira gundi omugambe kino pulezidenti mugambe kino gundi mugambe kino gundi mugambe kino naye kaakati mukolebwe mutiini naye temubaako kye mwogera nga tetunabakola ki kuggwa mu kkomera nti kale naffe tusirika kakati olunaku etufuma lwennyini nga tugenda pulezidenti nga tumulaba baatugaba pulezidentinga pulezidenti waategedde nti otyo badde nkusaba osooka ogobe bannamawulire abo twogeremu bagamba nti sekuritale jeno ng'abeerawo Nubian Li ng'abeerawo kuba namugamba ebimu ku bye ŋŋenda okugamba ne Nubian oyo nabimugamba ng'akyali mukomyao kuba Nubian namusangayo ekibinja ekyasembayo ng'agamba nti ng'abeerawo awo nga tusigalawo abasata bali ku bbeyiro Nubian, president ne secretary general. Natandika omubuulira mugamba wakati embeera ebaddewo bweti ne bweti naye abasajja batteredde ku ndagaano bweti ne bweti ne bweti ne bweti naye ne baba bandikoodi nga naye bakola ki kabadde kawaani nga njagala batukole ki batuyimbule. Pulezidenti agamba nti tewali buzibu naye kale tusabire ne bannamu abasigadde bakole ki baveeyo. Kaffe nno tulowooza nti wiiki ebbiri ze babawadde okudda bagenda kudda mbayimbuleko abalala. Munnange ng'abasajja batandika tugamba ssebo wakola endagaano naffe gentleman's agreement tyogenda kutukolera twagala otandika okonvinsinga banno mukkirize. Nitwagala mukkiriza emisango kwanza ate tukkiriza emisango nga bannaffe bakyali mu kkomera ti era bamukkiriza olwebabigamba ddingoze okweripootinga. Yes, jukira wali we babakuyimbula baagala ennamba y'essimu baagala biki kati baasookanga kukozesa nnamba ya sista wange yanneeyimirira nga baŋŋamba tukwagala kati nnaku z'omwezi bakuwadde okuddayo ku kkooti osanga baakutaayiza dda nga bakukuba njiri. Bino byenjogera ne sekuritale gye nabimanyi kuba namukubirako n'essimu nga bampambidde ku kkooti awo okumalawo essaawa nga nnya nnamba kwaba bwogenza olipootinga ku kkooti awo kinene nnyo otwalidde kikanga abiri kubanga oluba otutuuka n'osayininga ku geeti n'oyingira munda ng'osayininga mu kitabo nga bakubako sitampu ng'ofuluma. Naye natuuka ku kkooti awo ne bantwala mu woofiisi ne bantuuza nga bankubisa birayiro naye nga nkola y'okwebeeramu bw'ogimanyi naweereza akameseji mugamba SG bampambidde ku kkooti naye simanyi kiddako singa muddamu ne mubeera nga temumpuliza
manye bantu tenesimanyi kiddako niba ngamba kino na kino esijinga ngamboke bagamba ki ninga sawa namunyonyola kubanga okuwandiika kwange kutono nga saagala nabasajja kulaba nga sobola kukola odiyo nga n'abasajja benyinyi saagala balabe nti nze ndi ku ssimu naye nga bali confidential gye mwayogera ne sekuritale geno oba yo wandigirese jasi ate waliwo ekyamanyi namugaabugaye nti bampambye ndi wano ku kooti naye baŋŋamba byakukkiriza misala kuba olwedde yali akimanyiiko nga mugamba wagamba kukkiriza naye simanyi kiddako nze baŋŋamba lwaki sikkiriza lwaki tetukkiriza lwaki sikonvinsi nga bannange bwe twavayo mu kkomera netukkiriza emisango naye simanyi kiddako bantadde wano mu woofiisi aŋŋamba oke munange nange nembagamba kakati nze mbadde mbasaba bali mu bate tukkiriza omulundi gutya naye nga fena tuli wabweru nali mbagambye kati olwo nga siina wenjogerera wonna mu mawulire nti oba bannanga abasajja kino abasajja kiri nga ŋŋamba wenayogera ku bali tebajja kutabannaffe ngenda okulaba mwezi gumu ebiri esatu myezi mukaaga nga ŋŋamba naye kweri bino binaasoboka kakati bwe baddamu kkooti nga batandika okumpa information nti mwategedde ate kakati embeera mu kkomera yatabuse mwategedde ate kakati kino konze kakati mumanyi okize mugaane fe wetwata kati ffe eddoboozi tutandike okwogera ebikolobero by'abasajja bano nentandika okkuba emmeeza nentandika naye nga wenjogerako eri abamawulire nga information tebagifulumya neŋŋamba ndaba buvidiyo oba tiktok waneeno butambula nentandiikiriza mpolampola agenda okulaba waliwo munnange abataddeyo amatu gaabwe owuliriza nebintandika okwogera kati wemanyira nti byenjogera bitambula nzira ku kkooti nga baŋŋamba naye gwe kasajja ggwe waalibadde mugezi ne weesonyiwa ensonga zino n'otaddamu zoogerako sooka etteeka ligambe ensonga eziri mu kkooti zonna tezikkirizibwa kwogerwako nembagamba naye nga nze siina kibi kye nayogedde nayogedde jasi ebyo byennyini bituufu ebiri mu kkooti kati jjukira seekasaanyi yali yeekalakaasa mu kkooti ne bamusiba emyezi munaana nga oguti akyalimu nga ye ssentebe akavidiyo ako akantrendinga ennyo era akavidiyo ako bwe katrendinga ennyo ne bamusiba emyezi munaana bamala bamukyusa ekkomera bamutwala mu Maxon Bembo bagenze mukebera mutwe akati ngaebyo bibeera awo ne batandika kwegamba nga babaconvinsinga nabo basigala baba meeting babagamba bali abali wabweru ffe twaba meeting adda twaba wadda nekkasente aba bali mutukolera kakati mwemudde awo ffe twagenda dda munteeseganya nabo weba tebabagambanga ffe katubagambe kati bali nga babitugambako wetwagenda mu kkooti nga tubagamba bali mubasayaga wakayima teri yali akkiriza nabo oba tugaana mmwe temutulimba oba mwe muyina ente engeri gye mwagenda mutubuulire konze wa obasalire magezi bandi awo omusirikale ambuulira waliwo omusirikale wa prison nga mpa information eri mu kkomera kati ate waliwo yibula wembaale nabira mu kkomera omwo baali bamusse lwa bisiyaga omulenzi oyo baateeka balina olumu gye baali bataddemu nga mulimu abasiyazi kati agenda emmanju okunaaba kumbe bamusetingidde omusiyaza ajja amukwate kakati omusajja agenda atandika omukwata kabina namukuba nga bomanyi bonaoviira munta eŋŋumi n'omukuba eŋŋumi maama prisoni ate yamusalira omusango kumbe byali bisetinge kakati ng'embeera yebeerawo bwetyo nga tugamba ate kakati nakolaki kati embeera bwe yatabuka ne bagaana okubata naye nga kakati yessaawa okuexposinga byonna ebyali mu safe house nebyaliwa nebyali mu prison atandika okubyogerako nakola vidiyo awo neyatambula nezitambula ne pulezidenti kyagulanyi nemutuukako vidiyo bandi awo nga nkubidde essimu nga mbuuza nalabye kino ne kino kiri kitya ngamunyonyolamu gange namunyonyola nga baddamu bamponinga omulundi ogwokusatu ku kkooti abaŋŋana naye ggwe
tetumanyi kyeweeyita naye bw'oteeva ku nsonga zino nga nange ntandika okufuna okutya nga ne bannange abamu ku basibe nga baŋŋamba loni basajja baveeko kakati abasajja bagamba gw'otusibye mu kkomera oli mu kwogera ensonga eziri mu kkooti gw'otusiba kati loni abasajja baveeko nembagamba veeko nti mutima neŋŋamba nembagamba kale naye nga nze nkimanyi nti ate abasajja bwe mbavaako embeera eyongera kwonooneka kakati kyenakolanga nze mu kkooti balinga mbagamba okkeŋŋenda bbale kakati kyenakolanga nga nfunayo omutwalo gwange oba ekyebinga nkinyiga munnamawulire nga njagala nga nze ali ku bbeeyiro njagala okubaako kempisaawo kinyambe okundaba ku mawulire abantu ge baagala okulaba bwe banaba basanze akatambi kange basobole okuntegeera kuba nali siina kyendi nga teryammanyi kakati ngaabasajja nga mbamatiza bwe ntyo nga tutambula kakati tuba tutuuse emyezi nga munaana nga nta kati